avuka ensonga akitukira ntubagama anti muzuke mugende mukole kubanga mwetaga okukola ki okukola okufuna ssente kati waliwo omuvubuka ndowooza ye ssente oba yazinoonya nezimubula oba yatalina maanyi gazinoonya simanyi ndowooza aba agenda okwetunula mulabakibulanza abasajja abatavaava mu ndabirwamu ntandika batya abasajja bagamba oh my god I'm cute abasajja abaakoze zichallenges obulungi bunuma nga beemola beekomba obumwa bwe yeekomba bwati bwe yeemola weemola ki bukulumawa musajja obulungi bukuvaawa neno n'omukazi afumbira omusajja yeemanyi obulungi mugenda beera ku kompetitioni wamulwanira ebisumuzo emulwanira obusenirizo mwesiigira ziri pushayina abasajja balina ke bayita moisturizer emimuobutabeera it doesn't show kabeera kalinga buwanga bizibu waki tanywa mazzi ne bwofuna ka vaseline emiwe gino egitabira omusajja anyuma mugumu nedda ate you won't have cracked lips kuba nawe ujiwa gikuluma ng'omuntu funa ka vaseline akatono giseko ati okubyeko kiso omusajja agonda emimwa anti keko ka vaseline keŋŋamba negwe bane n'okisinga omusajja ng'emimwa gikusala janti kyekiraga nti olina musajja ebikyakya kati sebo ono sebo omusajja mwafaananira ani sebo yeewa obudde nga bw'okiraba mu facebook kiringa gye kifaananamu abakazi abaana midialogues bannaayo sebo nno kinyirira tuve mu byaki bw'okitunulira bwoti nga tebanakyambula biwero olabe n'ekitamatama sebo okigwamu ekyo kyolaba ekyo eno gye muzungira olaba mwenga bwekirya nga tekitineeyambula bwe kityo n'okikubako ennoni bwe kiti anti adamu tekimuwona bago adamu musajja mufumbo bambi eyo gye munywera obwengenge mu butaala bw'ebbaala ekyo sebo ovaawo nakyo walayi semwabagala ebikazi ebyeru soga tukiwe credit kyewadde obudde semu sigwe oyagala ebyeru tokiwone mumanyira nnyo mbu tuli baddugavu kati kyetugenda okukola byana birenzi kweyerusa bijje bibamegge kirabe kidiso kyesiga kawanja ka lipstick ate wadde akikoze okumala ebbaakwa n'akalega kabadde kaasala mukalega mu mulimu kyeki n'abasajja bambi nga muyina ennaku njala kusaasira ku byonna nga kyakukuulako ebirevu byaddawa w'obikuuta bigenda already naye ate n'abakazi abaagala nnyo abaana baabwe obulenzi omala yafaanana maama we yafaanana kimaama kyusala maama we nga mumyufu mukyala aliyo mumyufu abeera ku kyalo omwana wo newaba maama we've seen like cute boys but omwana omulenzi asigala mulenzi abadde akuula ng'abasajja aha fumita emboozi wamala okukuula kati ajja mu bbaala n'omugulira omwenge kali akayimba alani kuluuzi ke yalimu kakati mu time y'okutemera awo afunira ebizibu nti ate maama nkubidde nga ate nze onsanze ebikoze bitya simanya juni julayi nebikoze bitya kati abadde abadde alina engeri gye yeetegamu ng'omuwundu alina engeri gyagukwekamu kati nga nawe oyagala kukwasaako era abamu ku bakira tebagambye okubanga yabaalugwamu munga kwasaako si kukwasaamu kati abamu ku bagambyebano abayimi bakokofinga ole mwana baddaaye tyogenda obega nti gwe weebuuza oba tagetinze sirina oba nanywedde munnyo kati kanyi kalabika y'omu ku bo dynamite naye nze nadde nina endowooza yange oyo we mumugwamu temumulabula nga tugenda kupagayi baffe bano abaasala ekkubo ng'omugamba nti bulijjo badde weesiriwaliza bwere kati njagala kukupangisa omutwalala mpaka ng'omutegedde you know by the did you see a clip of era young boys bwali busatu sebo nga bwe nabo bulinga ono ekyamazima kino kiwala aba kisimayirongaafaananye musukulu gaalo va kunnakawere bambi naye nga tukivumira naye abaana ab'obulenzi mugende mukole ssente ez'omusajja zaninyumye kubanga okola
I know. Kati watu kakuta imi ye ngo musajja wea ino kwe ya galira ulo wangu wakola. Ya bivako sindi za msingira bulichimu. Leka kati umkazi watu waru mira. Biibino ebya mwe kati badechi wala nga chibali mwe. Mm. Manyaba wala mwine ngeje mwe tamu ngolina mwala mwono. Ya. Yeah. Kati ogendo chizu ya ntibujo chisajja. Echisi ngo kuruma. Bana ichanda bala bana. Kino kuwela kwa niba gauzi. Mwijemu niba gauzi. Gwewe ya ambula angabu ya gala. Kwa mama. Necho nga tiba chisomba anga. Kwa mana nzi nga basomba. Nga kati umanjo vwela tizi. Aba ya vikula kubaba nuba jento mani. Mm. Omu ya kusomba na achizula anti olimu sajja na aga matiwali buzi. Kampite wenso vula. Zendina jendaga. Zendeka nini. Eh, never ambi, it's not nice. It's not nice. Si chirungi, fi chivumilia. Kaso wame kudozi nga bamu ambula, atu vee wawo, but nah. Echo chitete hii, teka wansi. Ah, soko jambu browse. Jako browse. Akarega kareke. Akarega kareke. Kare, jama karega. Jama karega kajemu. Jaka kajemu. Jama kajemu. Jame mpare. Soko jamu emu kwemi. Jame jamu yunu. Mishika na zwara inji. Emu emu. Yes. Ah, soko reke. Soko jo, soko jize yo. Checho nobanaye, na yenga si chirungi. Si chirungi at all. Kari kakati, abite kisimu sanyofu. Neno zula nga bujotu wa dewa nga bujone nchi zula nga bujoli mkazi. Wanga zene musaji. Nena ya finyizo kunya. Nga bujoli musaji, nga bujone kweka. Nga bufina tulibatu bonga na hawa. Katulive nare mnenga tetu meeting hako mkokasi. Tuayongele toshikuwa mkafana nikiwate chidia soo. Mewa unechi singo bolume. Kale tuganya musajja. Na ya bini hili. Ndiya bawa. Kakati. Abitekisi musanyufu. Chikofira.